Kizza Mukasa omubeere. Omwana wa nnyabo omubeere gwe. Gwe toli wa ssebo oyo lwa bubeere. Gwe omubeere, ŋŋamba omubeere. Laba bino, gwe omubeere. Twakula bumuffe abaana ba nnyabo, nga tewali atondowala tuli bukuyege. Bwe nayitamukko nze wanneeyunira, nakujunanga mu bingi bye siiyogere, nga tuli bumu ffenna abaana ba nnyabo. Kye nalaba luno jjuuzi saakisuubira. Kyali kya nsonyi nnyingi sikutendera. Wayagala okusiimibwa n'otukijjanya, wayagala kuganzibwa n'otusombera, ng'olya mu lusuku lulime luno luzise, watematema bingi ku booluganda, nti ogamba gundi ono taabe mukopi, ankola biibino baaba ne neewunika, olala yansoya bino ne neemagaza. Saamanya nti ffenna tutyo olina mpiri. Neemubeere nze, bino kambyase. Nakupiika ensimbi lwa bbeere eryo, wafuukamu omuntu lwa bbeere eryo, wakula ng'ogwejo lwa bbeere eryo, nakubiita nnyo nze, kuyonka kulimu, bye nakukoleranga wansasula bulwa. Gwe omubeere, kyankola bubi ebbeere okutugendako, nandigenze wa nnyabo n'obituulamu, nakugolola ettumba ly'abalya mmere, naye yatugendako nnyabo, nze nsula bubi, kanfube nkole bingi nga wezza ebimu.